kuchenda Momonana katonyeze 5 Clouds FM all round information. Tuli mu program World Matters. Oline Grand Abbot Grandmaster Dawesti Zulueta alali nga nze nkutuusaako programu yaffe ey'olunaku luno okwetolola amawanga ag'enjawulo ge tugenda okubanga tuyitamu nate olunaku olwaleero, era nga tujja kutandikira mu ggwanga eriyitiddwa eggwanga erya Mali ge tugenda okutandikira, tulyoke tutalage ogende walala gye tunaasobola okuba nga tusobodde okusenayo nga programu yaffe wenaaba etambudde ku lunaku lwaffe olwaleero olwokubiri mu wiiki eno. Tutandikidde mu ggwanga eriyitiddwa erya Republic of Mali oba katulite erinnya lyalyo ettuufu eryayitibwanga Bambara. Ababambara be baliyita Mali Bambara era nga baliyitanga bo Bambara. Mu Bambara eno oba mu Mali Kafajama mu Bafura we batyo baliyita, liri mu West Africa. Gwanga lino liri landlocked era nga Mali gwanga lya 8 likwata kifo kya 8 mu mawanga amanene mu mawanga gasemazinga Africa, era nga bwolyekenneenya ebipimo byalyo biritwalira ddala ku square kilometers akakadde kamu n'emitwalo 24. ezo ziba square miles emitwalo 48. mu nsi yonna liba mu kifo kya 23. Ekibuga ekikulu bakiyita Bamako era nga kino kibalibwamu okubanga kirimu abantu kumpi obukadde 2 n'emitwalo 71, era nga nakyo kiri ku mugogo gwa Niger kigattakaawo wali ewali Rapids wezawukanya masekati ga Upper ne Middle Niger Valley. Eggwanga lino eriyitiddwa eggwanga erya Mali lyerimu ku mawanga agalina ebyafaayo era amawanga agali gasinga okufulumya zaabu mu biseera by'edda, naye kati ku African continent likwata kifo kya 3 mu kubanga lyeriproducinga gold mu mawanga ga Africa, ate nga Africa yesinga okuba ne gold mu nsi yonna, kakitegeeza liba lya 3 mu kufulumya gold okumuproducinga kuviira ddala dda kuba eno ewalinga Mansa Musa, the wealthiest man ever, akyasinza okuba obugagga yali atambudde ku planeti eno. Juzi nali ndaba nga baddamu okukola evaluations za gold we nga babala buli kaseera bwe baddamu okukola yeyongera kuba mugagga wakati abali bwamu yali wathe nga ye Mansa Musa billion 733 eza dollar, $733 billion one man. Era nga Mali kuva dda mu byafaayo by'edda ku empire ezedda eza Greater Mali Empire be baali bakakensa era abasufu mu kusima n'okuyoyota omunnyo, ne guno gujjwa balungi ku munnyo mu myaka egy'olukumi eyo baali b'amaanyi nnyo. Kugambye ze zimu ku empire ezaali ez'amaanyi, era si gwe gusoose okuba nga tusoma ku Mali eno. Buli we tujja wano ne wabaayo ensonga tusobola okugisomako era ne tubeera nga tugyekenneenya empire eyo
eya Mali era nga tulaba okufaaminga n'okulima kale kuddayo mu biseera by'emabega myaka gya 15 BCE era otutuukira myaka gya 5 BCE bali ba expert mu kukola ebintu mu byuma era awo nga settlements ezisinga obukulu zezimanyikiddwa nga Jene eyo yali town y'amaanyi ne kati in fact Jene eyo we wali omuzigiti eyalinga kooti yedda kati bagufuula muzigiti gwe bayita Jene Sekura mu bitundu ebya Mopiti we wali omuzigiti ogusinga obunene kati gwe gwandibadde gusinga obunene naye yali kooti esinga obunene omukolebwa administrative purposes eza Great Mali Empire ekizimbe nga kituuza abantu just under one roof nga mwena mutudde mu kizimbe kimu munda bano abezimbya yekalu wano n'owulira yamunamutebi kati yesinga akayanja yali etuuza manya gumu mu meka yanamutebi etuuza mitwalo 3 ku tekinologi wakati nga bewaana ne yekalu ezo eno ey'omu Mali eyazimbibwa mu mwaka gwa 3 AD 300 AD oba CE gy'emyaka nga 1700 okudda emabega ne kati ekyayimiridde structure eyo eya Jene etuuza abantu emitwalo 9 mwena nga muli mu kifo kimu emitwalo 9 ebiseera ebyo Abafirika ku ntikko zaabwe abasajja baali ab'amaanyi ennyo okamala Mali eyo gy'olaba era ku Mali ye wali university yaffe eri eya Timbuktu oba gye tujja okuyita University of Sankore. In fact abasajja bano aba University of Sankore balinga bayina engombo yaabwe be baali basinga oba amalala mu biseera ebyo bakugamba nga onyumya ki nga tewagenda ku University of Sankore if you are not from Sankore gwe tolina kuteesa era nga mu kwewaana bagamba nga I went to Sankore kati batuuka ne bazifuula dalasa okusomerawo ensoma ey'Obuyisiraamu kati naye nga byonna byalingaawo ku bitundu ebyo bya Timbuktu era nga Timbuktu eyo eri kilometers 2 oba miles 12 ovudde ku mugo gwa Niger yali y'amaanyi kuviira ddala da okamalira ddala era abasajja nga ba Muhammad Babu the greatest man asajja bali bawandiisa ebitabo eby'amaanyi ennyo awo bwennyini we baasobolanga okubeera awo we baatuulanga bwe ntandika okunyumiza ku byafaayo bya yunivasite eno mwana wattu bingi okukamala era we tutandika okubisunako n'obudde buyinza okukya nga nkyakunnyonnyola ku nsoma eyali awo ey'enjawulo gye tutaddangamu kufuna kumpi kati okuva mu biseera byaffe bya golden ages ez'Abafirika awo ku Timbuktu nagamba wewalinga it was the first international university va ku University of Lakza mu Kemet mu biseera by'Abafaro eya Lakza wasomerangawo Bafirika ba Greeks ne bajja nga ne Kemet etandise okaddiwa batandika okujja in the 700s 500s emyaka egyo bwe gityo but we tuvaayo ne twekenneenya what would really happen at Sankore abayizi bavanga as far as Peru as far as South America ne bajja era ezo zi map ezo zi rap array map
ezo zonna zakubibwawo ku Timbuktu. Ku University yaffe eyo eya Sankole, era nga bw'otunula ku byafaayo, University eyo ye institution ekya operatinga, naye lwakuba tebakya operatingira ate ku mulamwa guli ogwedda mu South oba mu Sub-Saharan Africa. Mu mwaka gwa 93 batandika okuzimba essomero awo mu Mali Timbuktu, ne bajja nga bongerera ddala bizimbe nga babigaziya. We twatuukira mu mwaka ogw'olusanvu 700 CE nga University nene nnyo kamala. Bano ba Mansa Musa we bajjira, Mansa Musa asooka na lulinga Mali, that is mwaka gwa 1312 paka 1337 yayongera okubanga ajongera okukigaziya, era nga fields ze basoma zaali nyingi nnyo ez'enjawulo. Mu biseera bya Asikiya Dawood era naye we yajja mwaka gwa 1589 paka 1583 nayo University ne bajongera kati neeba nga University we twatukira mwaka gwa 1583 University yali ena faculties 18, yali ena faculties 18. Makerere tezirina Makerere eyo gy'olaba ze baranking ezimu wano. Harvard University, best teaching university, Harvard gye bagamba ranked number 1 mu nsi, nkuddake Abbott gye baali mu Berkeley California. Harvard ena faculties 120, 120, era oyita ku ku Berkeley zo ziri 14, esinga kasito oyita ku gye tuyita Tesla Street Southern Wing wansi. Naye Sankore Faculty of Medicine, Faculty of Pharmacology, Faculty of Gynecology, Faculty of Industrial Chemistry, zonna philosophy bichi ate nga twagamba mu kusoma kwayo at its peak University eyo mu myaka ejo egy'olukumi-583 attacks we zitandika okweyongera kati okujja okuyingira ddala mu Mali. University yali eyina abayizi 15,000 abasoma ku University 15,000 teri yebalina. Wetwogerera wano ku planet Earth teri University eyina ba student 15,000 teriyo. Mu mulembe guno gwe mugamba abantu bagala nnyo okusoma bakola kitebaliyo. 15,000 teriyo. Timbuktu awo ku Sankore nga weeri nagamba basomanga nga basoma byonna. Basoma astrophysics, ne muvayo ne musoma astronomy, ne musoma metaphysics, ne musoma geometry, arithmetics, ne musoma literature, ne musoma theology, byonna nga babisoma. Habo ne basoma medicine yena mu areas zonna. Ne mutakoma okwo ne musoma zoology, okutegeera ebisolo, kino kibehavinga kitya, kino kirita kitya, kino kigira kitya. Ebyo ne mubimala ne musoma botany, plants zonna n'ozitegeera, guno omuti gulimu kino, guno gulimu eddagala lino. Tebyalimu nze nkola kosi eri erisaagala, zonna mwayina ng'ozikola. Kati abasajja abo ku University ya Timbuktu, the University of Sankore, tujja kuzimbayo Sankore yaffe wano mu Uganda ndowooza. Orinkaneti the Sankore mu biseera byaffe bijja. Basikola mukiraba mutya, kopi z'ebitabo mbiyina. Asajja bano diploma up to now bagamba diploma
eyoku University of Sankore kati yenkana PhD 2 eza Harvard, PhD 2, Doctorate of Philosophy 2, ze diguri mukaga ku diploma emu. Era okuwanga PhD ku University of Sankore walingo maze okusomerayo emyaka 5, 50 years. Awo boina doctorate 50 years. Era nga mu bintu bye batandikirangako ze bayitanga mandatory studies ebitaliiko nti teri kwewuunya kuva de wanu ngoze philosophy ye yasookanga as a must. Oyo wamusomanga ng'age teri nti katumaze wanu tugende tusomeri buli somo lyonna ye yabangawo buli lunaku. Law, amateeka African Traditional Constitution ne amateeka aga nature, laws of nature ago nga gasomebwa. Okusoma ennimi languages, graduate yavanga ku Timbuktu nga amanye ennimi 15 ekitini. Awo yafuna diploma. Era diploma bagisomeranga emyaka 15, 15 years. Kati olumala osoma emyaka 15 nga mulyoka mukwata ezo tabani ze basiba ku mutwe ne bazikwata ne bazikasuka mu bbanga on the graduation day. Kati bazikasuka mu bbanga bagamba obusiru tubujje ku mitwe gyaffe. Kati emitwe gibikuse, they have been enlightened. Kati wano olaba abaana ba university nti bonna bakutte kwata crown enkofira zaabwe mwena mukasuke mu bbanga ne bakasuka mu bbanga tebamanyi kye kitegeeza. Baloza bagraduate tebamanyi. You are throwing away foolishness from your head. That's what Timbuktu Sankore kye balina. Basoma advanced grammar, history, algebra, physics, medicine, chemistry, arithmetic, rapid calculation, bachitanga computation. Can you imagine? Computation. Era wewamalanga nosula tabani bakuwanga olugoye. Olugoye lwe bakubulirano ebintu bye bagabirangako wakasokola okufuna after 15 years. Bakuwa engoye ez'okwambala okwawulwa mu balala. Sikola alina okwambala gawunize eziraga ono atandise okuyiga ezelandifero. Ne batakoma okwo ne bakuwa blocks ez'omunnyo, blocks of salt, omunnyo. Ne batakoma okwo ne bakuwa zaabu gwe wayambalanga ku mikono, ekikomo ekyo ekisooka nga olaba ab'amagye nti ayambadde kolokolo. Kane bakuwa ekikomo kya zaabu ekiraga emyaka 15. Naye ne bakuwa n'ente, bakuwanga ente era zaabanga ente 10. Olumala ente 10 awo n'ogira then ne mulyoka muddako ne muddayo okusoma. Olwosoma degree. Kati buli gye waddangako awo okusoma boddako okusoma degree egyo gattako emyaka 10 n'ogigatta ku 15 ekitegeeza ezo giba 25. Nojja nogattako masters nayo n'ogigattako 10 egyo ne giba 35. Kati doctorate ogigattako 15 etegeeza osomye emyaka 5. Bo tebaliko bawagendangayo olina emyaka 4 oba olina emyaka 3. Tekwaliko nti gino gy'emyaka egitandika okusoma. Kasita watandikanga okuyiga okwogera ng'osobola okunnyonnyolwa ng'otandika. Era bayinanga enso university yabwe teyaliko nti ate otandika eno wansi ate baby secondary manya ate primary. Kasita watandikanga okwetegereza. In fact bazitanga grade. Aba grade A abatandikira mu myaka gya grade A kutandikira ddala ku myaka 7 n'okudda ku myaka 9. 7 ku 9 awo okusoma nga kutandika oba otandise. Obwongo buba tebusobola kwerabira, buba bukyali fresh bulungi nnyo kati ng'otandika paka. Kati bw'ogendayo olina emyaka 9 n'osoma emyaka 5 ng'olina doctorate yo at 59 oba sala feesa
University of Timbuktu. Era we bamalirizanga ku doctorate ngomaliriza jukira okujigraduatinga. Remember wawandikanga n'ebitabo 5 buli degree gyomala you write 50 books. 50 books ku different topics, ebitabo 5 ne bagamba bino byagundi awandise kinone. Salafesa nabiyitamu n'atunulamu n'agamba okay genda maaso gwe ogojja graduatinga nga oyina wandika n'osoma degree 50 books, masters 50 books. Wosomera masters oba wakawandika ebitabo 15 kati womalira doctorate oba wandise ebitabo 200 books. 200 books kati awo gwe bayitanga scholar. Era ng'ensonga zonna eziganye mwe be bayita. Era abo ku nkomekerezo yaabwe nga bamaliriza okusoma abamu basigala basomesa ku university okwo n'okuteekawo branches endala be bakukulira faculty zino ze bakuguseemu ennyo wadde byonna babitegeera naye bye bakuguseemu ennyo byasinga okutegeera. Era nga ku kikujjuko ekyo ekyasembangayo baba wanga ekyambalo ekyenjawulo ne tabani gye basibanga ey'enjawulo eriko amajwe ng'agayika nga bakuwa n'embalaasi. Era bo bavuganga embalaasi zaali za njawulo. Baba wange embalaasi 2, embalaasi eya black n'enjeru. Eri stallion then ne shadow fax enjeru. Kati enjeru yajambalanga waliwo emikolo nga kufiirwa, waliwo obuzibu obuguddewo mu bintu bwe bityo. Naye mu kugenda ng'okusomesa okutambula okulaga nti scholar yatambulanga n'eri eya black eyalingeraga manifestation eza langi ye mu kunnyikira mu kusoma okwo. Abasomesa kankuwulire kati abaaliwo ab'amaanyi. Nkugambye the most notable scholar and professor bamita Ahmed Bamba oba Babu Ahmed Bamba. Just on philosophy yekka, on philosophy yekka yawandika 600 books. 600 nga togenza ku topic ziri endala. One man 600 books. Omuyinayo wano omutubulire. Is there any white yali awandise ebitabo 600 nga byonna bimaking sense? No way. Tebaliyo. This is a man from Timbuktu. Bamba. Geno tumo mwana o Bamba oba Bambo. Nenga is spelled Bamba. Omuteka keri ya Bambo kuli jamu lya Bambara. Yafukira ddala mali yennyini eyaliyo w'amaanyi. Kati waliyo babateekangako n'amannya. Waliyo gwe bayita Bagayogo. Bagayogo asi Sudan aluwangali ali Timbuktu. Bagayogo asi Sudan bamita Bagayogo asi Sudan aluwangali ali Timbuktu. Bagayogo yawandiika ebitabo byonna nga we birina owandiikibwa. Naye ye yakola extreme mu kifo kya 50-50. Buli kosi yawandikanga 80-80 kinana oyo n'ateekaawo Bagayogo asi Sudan aluwangali ali Timbuktu. Then twalinayo omusomesa omulala. These are the great scholars aba University of Sankole. Abu al-Babu bamita Abu al-Abbas Balyu oba Bulyu. Balyu yali muzibu oyo naye yekakense yawandika ebitabo kwa algebra, arithmetics, astrophysics. Onono yali ava mu Badogan. Movement ya stars netambula negenda eri enegenda bweti nagamba bwe sibisomese wano ani anabisomesa? Ani anabisomesa? Grandmaster onaba tonyonyodde bantu kutegeera bintu ng'ebyo. Balyu
yekakensa eyavayo nanyonyola zetuyita emunyenye ezo engeri gye zirina okutambulamu movements yazo mu astronomy era yanyonyola owulira engundi zanyonyola anyonyola mu kitabo kye n'agamba nti emunyenye esinga mu bbanga bagiyita Sirius mu Mali bo bagiyitanga Sigitoro oba gye bayita Star of Suguyi wawula erinnya Sirius bwano mwe balijja when the Germans we bajja no anthropologist mu Faransa gwe bayita Michael Gueria bwajja bebatandika erinnya eryo kuddamu olikomyawo because ba Greeks never named that star already twalaba n'okulaba matter of the fact nga wansi ne mu Kenya munamaratonga zino zonna bamanyi we zitambula kati awandika n'agamba emunyenye esinga okutangaala gye bayita Sigitoro oba Suguyi Sirius negamba eyina emunyenye bbiri ezigiwerekera mwe muli emunyenye gye tuyita Potoro nawo Potoro gye tuyita Digitaria mu present astronomy naddamu n'agamba endala enkyala egiwerekera gye bayita Emiatoro ye munyenye gye bayita the Sogam Star enkyala n'agamba respectively esooka n'eyokubiri zonna ziba champions eza Sirius oba gyayise Sigitoro esooka n'agamba kati Sirius etambula nga eva ku foci emu eya orbit ku munyenye ntini area gyogirabirako the foci era negamba kati championate star yayo eyitibwa Digitaria oba gye bayise Potoro nayo ejja egisikamu ekitangaala nga bwe zigenda nga zitambula era naddamu n'akutegeeza nti orbit eyo emala emyaka 5 bwe zikomawo okukomyawo olugendo luli bwe zisooka okutambula ne zikomawo ne zibeera mu layini emu kigitwalira emyaka 5 era n'avayo n'agamba okugitwala ku myaka 5 ziba zikubye mu mpeta ey'emunyenye ennene ey'enkana sseŋŋendo yaffe omanye empeta gye yali ategeezaako ey'emunyenye ennene etunula okwenkana planet Earth ali mu kwogera ku ze tuyita ring eri ku planet gye bayita Saturn n'atakomaawo n'annyonnyola ku myezi egiri ku Jupiter we are seeing guys bali wandika mu myaka gya 14 bamanya astrology when the white man were bano bagayi basajja bazibu nnyo riri twagwa nnyo era ng'annyonnyola ku Jupiter n'agyogerako emyezi gyayo gy'erina eyina emyezi 74 97 era n'agiyita Giliyi era kati kyova olaba mu astronomy bagiyitadde Gillian moons kati ate abasiru ne bavayo ne bagamba Galileo mbukwe balijja erinnya who told you the dogans bagiyita Gilili bw'otamanya byafayo every fool agenda kujja bibbe babyewandikemu babyetume leke Victoria leke Edward nyo ebyo byekisirusiru ebyo weebityo because bino tulina okubisomesa these guys nga bamanyi movement ey'enjawulo naddamu nannyonnyola ku ntambula ya Venus nagamba planet Venus osobola n'ogiraba n'amaaso go mu biseera era nga bavayo ne baginyonnyola bagamba esobola okulabika buli luvannyuma lwa myaka egigendera ddala mu 75 naye mu myaka egyo 75 mugirabira emyezi 8 nga musobola ogyekenneenya ng'etambula egenda n'agiyita Sigitoro era kyova olaba Henrik Alexander Deslanders bwe yajja mu Badogan okusoma mu bitabo by'omu Mali yali ali mu kusoma nga bawandiika dda ku gye tuyita solar eclipse eya 16th April 1893 16th April waliwo solar eclipse eyaliwo nga 16 ogwokuna 1893 omukulu Baliyu yali yagiwandika dda mwaka gwa 1907 ejja kubaawo bwetyo era n'alaga line gyegenda okutambuliramu as far as kuba studenti baffe abaddayo wa mu East Islands
kati nagamba tempo zonna zirina kubeera aligned mu line eno kubanga ye line of the great power. Era tujja giraba nga tusoma documentary Monday olabe tempo zonna we bazizimba okuvira ddala mu Giza, line of the great power. This man knew it. Bana abasajja bali bazibu ne bavaayo ne bagamba Surias B emunyenye eyo ne bagita nga emaya emuya eyo nayo ne bajogerako ne bagamba that is a brown dwarf eyo obiti nga Surias gye bayita Surias C era nga obiti yayo ya myezi 6 no ya myaka 6 era nga efeedinga ku nanometers 5 ez'ekitangalo kuva ku musana. Muganda wange bana abasajja bali bazibu, abasajja bali bamanyi fete tulina we twatuuse. Kati kankubulireyo omulala oyo bamuyita Blyun, great astrophysicist ever. Tewaliwo periscope, tewaliwo bino bawoza ate katulabe ebitangaza. Abasajja ono we yali asula Mutimbukutu yalinga asula ku sekta ya wansi era nga we yebakanga walinga waliwo ekituli waggulu nga waggule buli kaseera nga beera yetegereze munyenye nga bwaziwandikako. Kuliko omulala ayitibwa Aga Utaman oyo wa medicine. Then kwaliko omulala ayitibwa Mukuta Nawahi. Abo be basajja abakyasinze n'ebitabo byabwe bikyaliyo. Abafalansa we bajja education system eno ne bagiyimiriza. Era in fact oyo Woodman ye yasooka ng'okola sajjali ku maaso g'abantu agalina ensoke ne bagawala kata ne gaddamu ne galaba bulungi. Era ye yaleeta nti basobola okugyamu eriiso lyo ne bateekamu ery'endiga eriryo we liba lifudde ne likuyamba okulaba. Woodman Aga, black man, serious guys. Era ne batakomaawo mu nkola bwetyo university ne extendinga neteka branches endala. Wano wetusookera ddala okulaba mu nsi yonna nga university etandika okuteekayo nti tulina branch yaffe eya university bwetyo nga bwowulira nti department ya agriculture tugitadde Bukalasa, eyegundi tugitadde eno. Ne batandika ozaawulamu ne bateeka mu Morocco bagita Maka, si Meka, Maka, University Maka. Ne bateekawo ne University Fez under custodianship ya Timbuktu. Ezo ne baziteeka mu Morocco 2. Ne bazimbe ya Tunis mu Tunisia. Ne balyoka bazimba gye bayita the Malik School of Philosophy. The Maliki School of Abawalabu we bajja essomero eryo ne balikuba abatumbaavu abo. The Maliki School of Philosophy nzibu eyo mu 1591 Abawalabu ne balumba Songhai University ne babeera essomero ne balikuba erya Maliki School of Philosophy. Olw'obusiru n'obutamanya ebitabo ne babyokya. Tetujja kwerabira wano ku Timbuktu we bayiyiza Oluwalabu ku Sankore, University of Sankore we bayiyiza Oluwalabu. Era Al-Jahiz Grandmaster lero oli mu history. Yes, let me speak, it's me. Yenze omusajja gwe bayita Al-Jahiz, the greatest Al-Jahiz, yagenda n'avaawo. Munoonyeko Al-Jahiz ALJAHIZ we batandika okuwanvuyaga amannya amawanvu oyo. In fact yazaalibwa mu 776 776. Omusajja oyo yafa mu Desemba. Simanyi lwaki bafa ku nnaku zenzaalibwamu. Desemba 17 1868 black man yagenda amaze okusoma ku Timbuktu n'atandika okusomesa Abawalabu
Al Jahiz yatwalayo Oluwalabu okutandika okulisomamu bitundu ebya Saudi Arabia newala. 776 wazalibwa nga concept byaba Muhammad biweddewo, so there was no Arabic by that time kuba Al Jahiz ayina okumubatwalira batandika okumusoma mpola bwatukeri n'abeerayitibwa Abu Uthman ibn Bakta al-Kanani ge bamutuumako naye nga Al Jahiz. Biki bye yali asomesa ze bayita mutaziri theology, zoology, political religious systems, asomesa ne science ate nga linguistic. Era Al Jahiz ayina titles 14 we yatuuka okusomesa omanye okuwana ebitiibwa 14 general, exquisite, erudite, scholar, grandmaster, templar, mansion, gonna titles 14 yazisinga. Titles izo nezo ze bamutuuma bazimutuuma ku butabo bwe yawandiika. Titles zonna ze bamuwa bazijja kumanya ku butabo bwe yawandiika n'ayigiriza eyo. Era nga mu bitabo ekimu kye bayita The Book of Living oba kye bayita Kitabu al-Hayawan, kitabo kye basooka oteekako essira ekiraga okulya, ekiraga medicine, ekiraga biki ebyetaaga. N'ateekako n'ekitabo kye bayita The Book of Eloquence and Exposition oba kye bayita Kitabu al-Bayan wa Itabiyin. Owulira kitabu kiringa kitabo wano wenyini. N'atwala ekitabo ekirala kye bayita Kitabu al-Bukhara, segeza Book of the Misers, ekitabo ky'abakopi. Eyo collection erimu anecdotes, stinginenses muzibu. Era omukulu ono we yayingira eyo ng'atandise osomesa avudde mu Timbuktu, ekyamutuukako Musisi yayita yali mu library nga ya bitabo mwe yali ng'asula. Grandmaster ebitabo bino byawula ennyo tuvula kati nabiteeka side eri mu nsonda tebisemberera nnyo we neebaka nnyo. Musisi we yayita Al Jahiz yali yeebase, kati Musisi we yayita nga yeebase n'ayiwa ebitabo byonna ne biva mu masa ne bimugwira n'asuffocating nga n'afa nga takyalina wasize ebitabo nga bingi byali awandiise n'ebirala manuscript z'abalala ba scholars yali aggyeko kopi zazze nazo ne bimuyiikira mu kalifeti y'aba Abashids mu Busara. Bw'atyo bwe yasobola okuba nga afa. This black man, go and look about him. Al Jahiz ate okumanya yali muzibu. Al Jahiz mu kitabo kya Book of Animals oba Kitabu al-Hayawan ye yali tavuga horses, yali avuga giraffe. Tetujja kwerabira Al Jahiz mu kusoma kwe yajja paka wa Zanzibar. In Zanzibar, there in Zanzibar ku coast ya East Africa, making it okuva mu Timbuktu Mali najayita in the Chwete, najayita from the Chwete naita mu Arua naita mu Soba. Tuli mu Uganda tewaliwo bano bya Baganda tuli batolo banyankole bakiga. No way. By that time Al Jahiz waitirawo waliwo abachetwe amaze okuyita mu bali those warriors be babayitanga bajaga, the jaggers. Najja nayingira up to Zanji era n'atuukawo n'akutegeeza tribes ennungi ez'abaddugavu ezaaliwo nga Banu bagiyita de Banu Sulaima, the Banu Sulaime zezaaliwo awo mu bitundu ebyo. N'ayogera ku bayita Abahela. Kati owulira Banu tekyawukana nnyo ne bantu. Ayogera ku Ashaban, avaayo ayogera ku Bapunt, now that is Somalia. Ennyinnyonnyola ezo zonna era ojja kusoma ku nsonga ezikwata ku Zanji engeri nga gyazoogerako mu kitabo kye bayita Al Bayan Al Jahiz
wanyonyola kuba blacks culture yaffe eyenjawulo yonna gyatambudde gyabasanze nga balungi nnyo, eloquent in language, culture, mathematics, arithmetic n'ebirala. Era omanyi gye yafiira omukulu oyo? Yafiira mu Baghdad. He died in Baghdad. Mu Baghdad private library ebitabo byamukubanga yeebase n'afa mu library ye mu Baghdad. Those are scholars okuva mu University of Timbuktu. Then nawe nobeereyo nga bakusiriwaza. The missionaries taught us how to read and to write. Genda olye basomesani. We are speaking about the years nga they can't read and write. Those European homosexuals nga bali into darker ages, nga taking a dog's milk. The blacks in Timbuktu, Mali, bali mukusoma. Now when the French came, bino byonna ne batekawo a chest of ignorance and stupidity on the minds of the blacks. N'ebitabo kyovola abajuzi bakulaga family batandika n'okubikweka kuba Bufalansa ebibba babitwale waabwe batandika okwozaamu bajja mu theory ne bewandiikamu. Gowulira Leonardo da Vinci, he knew about the plane. Tubulire, who taught him about the plane? Who was his teacher? Twalaba wano yonna waka bamubba nga babalimba aba literature. Shakespeare, waka wa Emilian Belosano, that black woman. Asajja tebabako bagambako. In fact, Ahmed Baba oba Bamba yali student wa Bagayogo naye Morocco bamudeporting nga Morocco yamutwala nga that is in 1594. Slavery retandise Morocco okusevinga royal family yaliyo. Spain yali yagala okufuna aba scholars, so they exchanged him, Muhammad Baba, they exchanged him for Spain. Okutaba dubaabwe ne baga katubawe scholar gwe mubadde mufa kuba Spain yali agaba twagala abawandika ebitabo abamanyi mapa abasomesa ne Portugal nga bali mu competition za new worlds na nya ina amagezi on this sacred knowledge. Muhammad Baba ne bamuwaayo agenda abasomese. So the man would stay in Spain ne Portugal n'asomeseze ye ebbanga lyonna. Era kyovola bifaananyi byabwe bikyaliyo. Genda mu Sevilla wali kumpi ne Mezquita, the greatest mosque gwe baali bazimbyeyo. Abo bonna weebali. Tetujja kwe my grandmaster obadde weerabidde omusajja. Obadde weerabidde omusajja. Grandmaster obadde tojja kusonyibwa. Obadde tojja kusonyibwa. Omusajja bamuyita Zuriyab. Abadde sijja kusobola kusonyibwa. Zuriyab, everybody says Zuriyab oba Zuriyab. Grandmaster kiki kye yakola Zuriyab? Zuriyab ayingira mu Spain. Everybody says Zuriyab. Please muwandike erinnya eryo Zuriyab, Z-I oba Z-I-R-Y-A-B. Mbadde sijja kwesonyiwa. This is a terrible man gwe mbadde neerabidde kino tekijja kukkirizibwa. Zuriyab ayingira mu Cordoba, we are in Spain. Amaze okuva ku Timbuktu Sankole mu mwaka gwa 1822. Zuriyab
Ziriyab kiki kyatakula. Ziriyab wayingira mu Kodoba mu myaka gwa 822 yatandika okuyigiriza kye bayita solofa. Do re mi fa sol la ti do do ti la fa sol re mi do. Amanyi kye tuyita crochet amanyi ze tuyita minim kati no ngenze ku stave eya music oba tomanyi music sirika oba oyimba buyimbi katikati abamutegeera mu bigambo katuugire ategeera codes zino ng'amanyi nti semi crochet bwogikuba eba mu beats bwezi amanyi kye tuyita tie je tukolwa ta mumanyi oba music oba mwali mu musomyeko simanyi ndoza byenjogera mu biraba ndoza nga film muga musajja muguwa ddalu tie azimanyi okwata crochet n'ogisiba ne minimu ne semi kweva n'okola nga otaddewo stave ya octave egenda okutambula nga etuwa codes zetugenda okutambulako gye tuyita E, C, E, G. Main code E, C, E, G. That is jemugamba every cow it's grass. Then naddamu nakuletera code endala zetujja okuleeta G, D, D, F. Ezo nzibwa okuba era n'abayigiriza okuba treble clef. Bwaleeta awo nannyonnyola nti zino ze tuyita decrescendo eno gye bayita crescendo ze music 822 n'atakomaawo n'aleeta hair style ey'enviiri engeri gye balina ozikolamu abakyalo zistayiringa n'atakomaawo na introducinga engeri y'okulyamu emmere mu Spain nti emmere tutandika ne soup starter kye tuyitanga mushroom soup okuleeta appetite ne tugenda ku main course olumala okulya emmere yennyini ne tusembayo dessert kati osanga omusiru agamba gaya alidde kizungu. Who told you? Ziriyab black man ye yabireeta yoyo ye yakiyiiya okulya bwe tutyo n'abiyingizayo in Kodoba n'atakomaawo n'ajjawo okulira mu goblets n'aleeta table mats and table wear. Fashion ey'okwambala engoye okusuutinga mu season nnya winter spring autumn and summer ye yabireeta Ziriyabu n'abazungu up to now bakiza ye yaleeta okuyiiya okukola sabuni soap ng'ekivundu ky'abantu kisusse n'abagamba nowe n'abayigiriza engeri gye bakola sabuni n'engeri y'okunaaba n'ayingiza sabuni in Kodoba Iberian Peninsula yayingirayo mu 822 n'abeerayo up to 852 ali mu kusomesa. Ziriyab yali ali mu court Paris olwa Caliph Abdul Ar-Rahman. Remember olwa abaddugavu be bafuga Spain ne Portugal, that is from 711 to 1502. Abdullah wawaye ebisumuluzo n'abewa Lord Ferdinand of Aragon ne Isabella of Castile, that Howard. Then the blacks ne batandika. That's when we had the downfall. We shall never forgive him. Oh no, yasasulwanga salary ya golden dinars ebikumi 200 golden dinars. Omusala gwe bagubala kati buli mwezi yali afuna $4 eja dola. $4 eja gwe nemba parliament wano tazifuna. The blacks were very wealthy people. Tozifuna. Minister bamwami milioni 45 ne $55 buli lunaku tazifuna. $4 eja dola. Milioni 148 eze Uganda buli mwezi kati ze yafuna gwe musala gwe. Yatwalayo kye tuyita gita. Era owulira boogera ku kye bayita era bagitanga al-udu oba gye tuyita lute ye yavaamu nefuuka erinnya Spanish guitar. Spanish guitar who brought it there. N'aleeta strings ze 5 ze tuyita 50th bass string yagiteekako ng'okubisa n'akooya the eagle quill kye bayita alkindi ezo instrument
please go and read about Ziryab. Sagala muwulize bya Abuti byokka. Go and do your homework. Nkugambye Ziryab, ZIRYAB. Era mu biseera bye yawandiika ennyimba eziwerera ddala omutwalo gumu. Ziri written in Spain. Gendago muje bayita Alunadurian culture weri ne ku tempo yayo. You go search about it. Bajja kulaga 10,000 songs. Kati ne Bob Marley nyimbo mutwalo gumu teyaziyimbayo. Never batupaka tebazirina. Enyimbo mutwalo gumu. The guy was very exquisite trendy setter. Gips entertainment. Nateka oche twitade Spanish flamenco. Up to now achali ku sente zabwe ezimu wakati bakozesa euro. Sente zabwe nkadde kwali. Ziryab on the coins. They have a street Mukodoba namba bajita Ziryab. Ye yatekawo ebibafu. Bino bye mugamba ona anabira mu kibafu ky'abazungu. Bathtubs yabitekawo biberengamu. Naleeta okusima swimming pool mu Spain n'okuteeka amataala on the streets nga zaaka ekiro n'akawoowo. Terrible man Ziri. Mbadde sijja kwesonyiwa mbadde Now, utuli mu kwogera ku biseera by'Abafirika nga bali ku ntikko. Kati singa twakula tusome ebyo, singa mwakula musome ebyo, singa osanga ndooza okwekkiririzaamu mulina kungi nga mumanyi na bingi nnyo. Naye buli kaseera buli bitabo byonna ebya chloroform buli kibaamu John Speak, Samuel Baker, those homosexuals. You can't learn anything from the invader. Nga totegedde byafaayo byo. Let's go to Mali. Grandmaster. Sina budde bwa muntu yenna bwendidde nza asomesa eno. Gwe student kati listen and learn. Nyinza okusalawo programu yonna ogikola nga ya history leero yonna. Kubanga tuli mu Black History Month by the way. Ate ku Sunday ngenda banjogera African Liberation Day. Goloza bamala gabuke eyo yonna amawanga gonna ne balonda aboti from nowhere. Atenga 26 July ngena kwogera conference ya African Union bagenda gitegeka wano. Mu speaker number 4 tujja babana tibo habulwa yasoko kwogera Professor Lumumba yogere waliwo n'omukyala wa Tunisia eyo na Libya ajja yogere Grandmaster yasembayo African Union. Kati ababeeta aba Pan Africanist fe tuli mu kibiina kya teri n'abamanyi gasiya temwina na kimumanyi temwina kimugamba baddugavu nothing okujjako kubasiriwaza obusiriwaza n'okubanyunyunta. You are suckers, you are scavengers, political scavengers. Let's go to Mali. Katsoke tulabe how politics has destroyed us. Bwe tuyingira mu ggwanga erya Mali kati tuvuddeyo eri abasajja obategedde asajja doza mubawulidde abo. Go and do your homework mubasomeko. Kati bwe tujja mu ggwanga erya Mali mu biseera eby'olwaleero amagye go gamaze dde okusiba president w'eggwanga erya Mali mulye era nga bamaze dde okumusiba. Ggwanga erya Mali lyeriridde empanga mu kubanga abakulembeze basibibwa. Bamaze amagye gamaze dde okusiba presidenti, prime minister ne defense minister bonna bamaze dda okubanga balye. Prime minister, president, defense minister ba government eno ebadde waddawaddako oluvannyuma lw'okuba nti waliyo ku nga kiraga ebbwa ly'ebyobufuzi litandise okuwunyira ddala era akavuyo keeyongeredde ddala just nga twakayitako myezi mibale. Omwaka oguwedde twalaba nga bakola military coup eyali yakajjako omukulembeze emabega. Kati eno naye zze ne balyawo president ayitibwa President Ba Ndwa yamaze dde okuliibwa. President Ba Ndwa oyo no tetujja kwerabira
kuva 2014 paka 2015 May 2014 paka 2015 July yali minister wa defense yabadde interim president atenga yali military officer atenga munabya bufuzi okuva nga 25 September 2020 omwaka oguwedde abadde president interim president atwala eggwanga lino okulaba wa jirigenda kati prime minister we Mukuta Awane naye nalibwa oyade prime minister okuva September 27 2020 oluvanyuma lwe basooka ne bajjako government ya president Ibrahim Boubacar Keita oyo naye mulye bonna defense minister amanyikiddwa nga Sauleyama Aduwoka naye bamaze domulya gali amaje mazibwa gegwange lya mali gankolera ku bonna bamaze dokubateeka kempingo maje gabasazeko ne gabatwala ku base yabwe military base eyemanyikiddwa nga base ya Kati eribweru w'ekibuga ekya Bamako era nga kino bakikoze oluvanyuma lw'essaawa mbale bamemba ab'omu magye aba facilitating ku eyajjako Keita Abubakar government empya gye bawambye gye bateekako sebo yo yakoze rishafo ne kunkumula abakola ku basoja ne bajja mu bifo byabwe neteekamu sebo abayo beyagala amagye ne gagamba nedda basebo ffe twabateekako ffe twawamba gazeemu ne gabawamba okusibibwa kuno kujja oluvanyuma lw'amagye we gawamba president Ibrahim Abubakar Keita mu August kati enkola eno gye bakoze y'okuwamba gavumenti yonna basoja eyinza okukomyawo butali bwenkanya na butali butebenkevu mu ggwanga lino eryali ery'ebyafaayo kati eristirika omusaayi gye tulaba obubondo bw'abayisiraamu bwajja ne bakuba minarets ez'omu Timbuktu mbuzirimu abo ba grandmaster abasigala we bafa babakolera minarets babakolera mausoleums ebigwa nga bulaba Kasubi tombs ne babaziika ng'omwo kati buno obusajja bwe bwava eri ne butandika obikuba nti mu veneratinga abo ba saints ab'amagezi nti teri mugezi yenna okujjako Muhammad ate nga basiru nnyo ne bakuba n'ebitabo ne batandika okwagala obyokya ebimu era ebimu ne bisurvivinga UN netwala engalabi mangu eyo protecting ebitabo ebyo France nayo nekima ne batwala mu gundi yabwe ya Paris bakaka genote populations zibetafutire babiwandike katule babisangamu theories basangamu nga bazewandika konti ya mu Faransa kachino wali ya Al-Qaeda ne Islamic State mu bitundu bino ebyo mu mambuka obutali butebenkevu bwa bya bufuzi wano bungi era n'okulwanagana mu magye munda military infighting esukkiridde ddala era nga kino kirese okubanga kitanya kaweefube ayetaagisiza ddala naddala mawanga agali awo mu bitundu ebya bugwanjuba mu Semazinga Africa nago ku muliraano okubanga eggwanga lino balitwala mu kudda mu sense oba okudda mu butebenkevu. Mission ya UN mu Mali yamaze dda okusaba amagye amangu eddala ewatali mbeera yonna ewatali bukwakulizo bate abo abakwatiddwa era ne bagamba abo abakulembeddemu okuba nga bakwata ate obukulembeze buno obuliko bano basoja balina okubanga babonerezebwa. Ndozo bulira UN wekumamu omuliro bwulira statement ezo goyinza obutazitegeera naye kirungi oba ne grandmaster nazikunyonyola baliwe baba bawambi UN nefulumya statement negamba mutte abawambiddwa ewataliwo bukwakulizo bonna amangu eddala era mmwe abakulembeddwa okubakwata mwe basoja mulina okubanga mubuzibwa akawonvu n'akagga era mubeere nga mukwatibwako ku nsonga ezo obanga abagambye muwambire ddala gavumenti mwe musigaleko kuba baba ku gavumenti tolina wotandika bakwasiganyako nsonga. These are inciting statements nagamba oba tomanyi mind control toyinza bitegeera bino ebintu statements zaabwe ziba zikumamu omuliro. The attacker alimireko. Waliwo delegation eyabo kuntiko mubakolawo mubisalawo mu region eyo
eya West Africa aba ECOWAS Economic Community of West African States watch tebalete jerie komago ne liteeka bano in order kati Economic Community of West African States bamaze okuyingirawo mu Bamako baberenga bayamba okulizolovinga attempt season ezaku amaje jigazzemu okukola kubakola ku statement efulumiziddwa okuva mu ECOWAS UN ne African Union ne European Union n'amawanga amalala aga Europe bagase statement zebazze nga bafulumya ne bagamba nti international community egaana ebikolwa byonna ebina okuteekebwawo mu kukaka nga mwe mulina okukaka okulizainingisa gavumenti empya. Jukira ne gavumenti eno we yajja era bagivumirira ewambiddwa kati era ewambiddwa bali bagivumiridde kati era nene zera naye evumirirwa bo we batyo we babeera. State Department ya America nevayo netegeza mu statement negamba walina okubawo kyetuyise unconditional release eyabo abali mu kuwambibwa oba abakwatiddwa defense minister, president ewamu ne prime minister. President Ba Ndwa ne Mukuta Aune acting prime minister babadde ne katala lya kubanga be baliwo nga bakalabalaba balabe emyezi 18 eja transition tulabenga government edibwayo mu mikono gy'aba civilian oluvanyuma lw'amajjo okuwamba mu Gw'omunaana naye kati kirabika military control ekomyewo era government eno eyaliwo nga interim yava erabike badde evuddeyo nebanga ebifo bimu ebyenjawulo ebyokuntikko ebimye basoja kati nebeera ng'ebigabidde ate abantu abalala kivola bamawanga agamu ba CDF babaleeta munda mu parliament naye agabane ku millions eza 3.5 ne trips nga wafuna n'omusala gw'amagye kubeegulako nti ono abeere nga asigalako kubeegula kati basigala bakwegulako kwegula politics wa kwegula yaliwo. Botunulira wano ekyokuvaayo government ebaddeko interim government nesakinga negoba pirazo baba tubayite babikondo babinywera abakola ku kino kibadde nga misjudgment y'amaanyi waffe twakola ku ne tubateeka wate ne mutugoba mu bifo ebinene naffe tuba tukomawo ne tukola ku kuba kintu kyaffe tetubanga babataddewo mutulabire mu nsonga bwe zityo era nga bino ebikolwa kigambibwa okuba bibadde na kigendererwa kubanga baagala bakomewo ku mirimo gyabwe ebifo byabwe ebinene mu gavumenti babyagala. Bw'otunulira ekigendererwa ky'amagye tekinaba kirambulukufu bw'ogezaako okwekenneenya tekinaba kirambulukufu era ba officials abamagye mukati mu barracks eyo bategeeza nti eno tebadde arrest naye ng'ate bakutwalidde ku mpingo motoka z'amagye wegakwetooloddeyo teba arrest kweri n'agamba wabula kye bakoze si kirungi bano abakwatiddwa kuba bakoze cabinet reshuffle ne bajja bajjeno babifunfugu mu bifo byabwe ate nga be babateekawo era nti kye tuli mu kukola bano ba military officers abawambye bagambye nti kye bali mu kukola tukimanyi era kye tuli mu kukola decision egenda kukolebwa esalwewo singa bazaawo cabinet nga bwebadde osanga embeera n'akomawo mu mitembo. Bese ye yamagye eyakati eri ya tabu eringanga barracks yaffe bangambe yakabambe eyo government ezisinga barracks ekabambe eyo mu nsonga ze Uganda bagimanyi kuvira ddala mabega era waliwo n'ensonga zesijja ku disclosinga mu kalulu ka 2010 ku barracks eyo yekabambe eyo zesijja ku disclosinga ku lw'ensonga lw'ebyamagye naye nga bekabamba mukimanyi barracks eyo teri regime egisanze nga nyangu military school eyo yekabamba kati barracks ezo zimanyikiddwa kati nene yakati military base bagimanyi buli kaseera mu ggwanga erya Mali yekyasinza okuwamba amagye ebiwamba gavumenti neteekawo ebyayo. Omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde amagye gatwala President Keita
ne gamutwala eyo mu barracks ya kati ne bamukako okuresigninga era waliwo okumutaninga amagye ne geryamu akambayaya ne gajjako president yajibwako mu 2012 Amadubuta Wamani Tawure oyo bamukuba n'emiggo mu parliament bubi nnyo tetujja kwerabira era amagye ge gamuwamba ne gamutwala mu yo barracks ne bamujjako barracks si nyangu era nga okuva olwo Mali ebadde mu kasambatuko era nga ekyokujjako president Amadou Tuwawure mu 2012 kyaleeterawo enwanagana abatuwalege ne batandika obuyeekera ne bawamba ebitundu ebisinga ebyamatwale mu mambuka g'eggwanga lino nga bawamba 2/3 2/3 ez'eggwanga era nga okulumba kwabwe kw'abatawurege oba batuwarege ate ne kubeera hijacked n'obubondo bwa Al-Qaeda ne ba jihadist n'abatuwarege ate obuyeekera bwabwe ale nabo ne babawambako amagye g'Abafalansa ne gayingiza n'emitwe gyabwe egy'obunyaguluzi ne bayingira ne bajja mu 2013 era babaddengayo eyo nga bagezaako kuba naye abasajja baddamu ne bali groupinga ba jihadists n'abatuwarege mu mambuka era okulumba bakolera ddala ennyo ku magye ne ba civilian ne ba jihadists bano aba Al-Qaeda in the Islamic Maghreb era nga bano basobodde okuexportinga methods zaabwe z'obutugumbuzi ne bazitwala mu mulirwano mu ggwanga erya Burkina Faso ne mu ggwanga erya Niger ebyokulumba gye kutandikidde ddala okulinnyira ddala ne skyrocketing okuva 2017 era wabaddengawo embeera ereetera okubanga tulaba waliwo ensonga ezitali nnungamu. Transitional government yategeeza omwezi oguwedde nti ejja kubanga etegeka akalulu aka presidential n'okulonda bamemba ba parliament mu February wa 2022 bakomyewo democratic government ne kati kiri regrettable wadde tekiri surprising arrangement ezakkiriziganywaako oluvannyuma lwakku eyakolebwa omwaka oguwedde. Enzikiriziganya zino tezibadde perfect wabula ebibadde compromise okuva eri ba stakeholders abali international n'abantu b'eggwanga erya Mali era ng'olaba ebikolwa engeri gye byakoleddwamu tebiri in the greatest good of the people of Mali, biri in the greatest good olwabo abali mu kyetwandiyise abaagala okubanga be basuna ku nsimbi zino ez'eggwanga lino eritiddwa erya Mali. Military barracks eyitibwa Kati eri kilometers 15 kuva mu Bamako era nga president eyo gyamaze okutwalibwa embeera tennabanga emanyika oba wanaasobola okuvaayo ensonga z'omulamwa eziyinza okuyamba okukendeeza obunkenke buno ne tutagenda mu kuyiwa musaayi kuba ba jihadist bano bakozesa chance eno nga tewaliwo buyinza ne batandika okulumba okuba ebitundu ebyenjawulo kubanga komandi zaabwe eba ez'amagye tewabaaziwa. Defense Minister mulye, Prime Minister mulye, President mulye, kati olabira ddala n'olabani who are responsible agenda okubanga awa orders zibagenda okubanga batambulirako mu ggwanga lino eriyitibwa erya Mali. Nagamba bo bali abasajja abayitibwa Badogans oba Badogon, greatest scientist. Ebyo ebyabwe ebyobufuzi tobibateekamu beberere balina tempo yabwe bagita crocodile totem tempo nzibu bazimba ennyumba baziseresa buloka waggulu n'ettaka ery'amaanyi ennyumba zaabwe zituzita toguna zibaako astrological drawings ez'emyezi zaki abo bebyo tebabibaamu era ne mu politics mu kulonda bo tebajja ebyabwe nti kulonda kolaki they don't tebabiyingiramu era babeera balina abasajja bayita ogotemeri abo bebayita bahogoni baba ba priest bo babeera mukuno kunyonyola bya cosmology cosmogone symbols n'ebirala
tobanyumiza ebyo bya politics oba balwana eriya zaabwe enzibu abo be bayina amagezi amangi ge twetaaga okuyiga naye kasita bamanya nti waassociatinga muko nnyo n'enkola ey'abazungu ennyo bwe baba tebakukkiriza na mu bantu baabwe population zerera obeera eri bweru. Bano abasajja be bakola brain surgery tulinde ku documentary mando ojja kulaba vidiyo balongoosa omutwe gw'omuntu ne bagujjamu ekizimba nga tebamusanyalaza bamutuzaawo n'obwambe bwabwe babuwagala n'akwatamu mu mutwe n'ajjamu ekizimba n'engalo eza bulijjo ne balina omuddo gwe baba bookya nga bwe baba bagwokya ngeno bakuta ebikola by'amayuni bye bafuubisa omukka bagukubanga faanu omukka ogwo nga gujja ku gwe gwe bakola operation kati towulira wadde obulumi oli bamusala ne bamulongoosa in 2 hours ng'ateredde nga zeeyo ne ku mirimu akola naye nga brain tumor bagijjemu balina ettaka eryo lye baziikamu omuntu alina ebiwundu ku mubiri ne biddamu n'owonera ddala. Abasajja bo balina amagezi mangi nnyo naye okugataapingayo kizibu. Asajja bakyalina shishata system enkambwe. In fact tulina ne video ate balungi balina mask ezo ze bakola bazita sirinje masks ezo. Bano abasajja in fact gendo ku YouTube olabe bali bagezako baspyinga nga bateze kamera zaabwe spy cameras owekene nnyo olabe nga bwe badifyinga gravity. Kati tosobola kugamba laws of gravity era singa Isaac Newton yali nti azenu mu badogoni ezo laws of gravity teyandiziwandiise kuba bate badifyinga gravity ku mask days abwe nga bazina dino zona video abadde nga balaba TV Africa mumanyi ku ebiri ebitu tubadde nga tuziraga abasajja babuuka mu bbanga nadifyinga gravity n'ayambuka nga atudde mu kisero nadda waggulu. Dogons go noonya obutambi bwabwe ojja kubanga obakkiriza. Bambalezo bazita kananga masks ezimu era ezimu ku ezo zagezaako okutwalibwa mu Brooklyn Museum mu New York City. Bano abatuwale be bagezaako okulumba twataaka naye baatukayo abasajja bano babayisa bubi abasinga ne babaziba amaaso. Balina zize bayita hagoni box eza shanga za zaabu ziringa sarcophagus z'abafaro mwe babaziikanga. Kugambye balina ze bayita kananga mask, balina ze bayita setimbe mask, balina ze bayita walu ebo babigira nga bakuba buli obuuma bwe bayita karo obuzibu obwo kamala mu ggwanga eryo ery'amali. Such people with great knowledge and influence tetusobodde bataapingamu, tetusobodde ku accessinga nnyo magezi gaabwe nga tebanabeera infected kubanga gwe kyolina omanya omulabe all the time aba abalaba naye lwakuba abasajja abo community yaabwe balina engeri gye bagikuumye. Nkugambye si bangu tomala gabagendamu ate balabira wala ne bamanya olina intention mbi kasita bamanya intention yo yakutwala kusasamaza information zaabwe tebakukkiriza because you are going to sell out. Ogenda kubanga oselinga out information eyandibadde ennuŋŋamu eyaabwe. Ku lw'ensonga eyo ngenda kukomawo mu kitundu ekyokubiri n'ebinaddako mu maaso awo tetuvaako nkomawo. This is Clouds FM. Nyumiro omwana magwe ekyokunywa nkeno kike kyagwo kundikani bama bike hati utamanyiri ekyokunywa bama tole munyesite nakati ndeka kubafala na iwe foka munyesite ekyokunywa kya bama jera kino kyokunywa kya site ekyokunywa kina kahoho nekikolwa munanasi ne burungu ebindi byone byali ohulire amenike kiseja na kikazi fiteko nokinywa mbiri nukusemererwa kobale tikine hangover tunge ekyokunywa bama jera muduka mu supermarket hamno mabara wekwate namba za 7 0
musanji itano chena na mukaga kinana nemu abiri na munana na zero musanji musanji isatu chena na munana makumi asatu nsanjo na zero musanji zero itano abiri na ina nsanji na munana zero ibiri okwenda kusubura kisangi wanzede mukisenye Hatoro Prime Stores mu kikubo cha Continental Balugad Road Makuru Kindi wa Benjamin opposite Gas Bundibujo ewa Frank Busunga ewa Steven Kasese ewa Bernard Nyakasanga Abakamwenge kisangi Kahunje ewa John Nalongo Bamajen kubisa gaju Ure chagwoko otakitina iginyonyi niye kutora abana kwekora rupia mu mahanga ga United Arab Emirates Bright Star Corporations International Limited ni batora baisiki na buju wa hero kugona kukora mu mahanga ga United Arab Emirates emirimo bayinenke housekeepers hamuna ba maids nende emirimo nyingi ntasobora kumarayo bano tubalinka abane bakagumibwa Ministry of Labor dura bazeri ngo kubatanikire kusemererwa nabo ne baja mbanka kuhinga dola nyowe nkugambire kenu kindi okumanya ebikera hali ebyo ikera Simon amanyire hanoti musanju noti sato ikumi na munana ikumi nemo atano na musanjo rundi ja reception ya Clouds FM ruhandika street mu rubuga Fort Porto gani nyona gakwera busati gali gukusasura yango bwangu yihandike se enamba esema 0 musanji 03 ikumi na munana ikumi nemo atano na musanjo Bright Star Corporations International Limited bunu buchugenda hero kabona bona ruganicho nangwa bina bukora mulose na jwa ebyo kuli ambiguzire ebyo kunywa ambiguzire engoye za buli mulingo zona ziguzire baito mukazi na abane kibakora nko kunshwazi dori soke nko kuli mchwekera mutu doro mbiri nko kugumisana changalao obwana bwona busihukere bwona tubukyazuka kuri muturuke munzu yange nzo ahire byo kunshwazi ati nyuma mora mbingore ndanguze omucyara kodiko kike kyagwo omushiza tiyambinga ngundasha kubi umura ati mpumureka cyara kodiko niwe nabeka yawe ninye mutamanyira abasamona bakuletire bigita habwa abana bakuletire samona baby jelly habwa abakyara bakuletire samona body cream samona habo jelly hamuna samona habo soap habwa masoke bakuletire samona hair relaxer eya straight samona living treatment samona hair food eya chirisa samona blow out habwa masoka magufu ebigita bya samona no bisanga mu buli duka yona muhanka hamuna supermarket enzoka yawe nike kitinisa kyawe Kintika kiruraga Kristo embuzi za John zifuire enkoko za Rwakikara zikafu embuzi za Maria zikachwekana hati kinu ki ruga mudabadabaga eyo kujanjaba amatungo nosobora kutekereza ebyo kutunga bikuremere ebizibu byone bya matungo bikwasika ya Mark Vet Shop bano bali impanga orolerira stage ya Kampala haifu ya Red House lekera kugura embazi ya matungo nkakugura chakara tunga emibazi no kuhaburwa kuruga mbakugo tunga embazi eri kujanjaba enjoka mu matungo gona baina levovas albendazo tremazole homicide nelzan lere yokufuhira nka Dimodep Saipa Norotruz eyokutashi yomuswija baina Ox 20 Gentamicin dihumas injectable ebirungo ebirasemeza amatungo gawe kakibenko korundi ebinde baina Prime Link Mineral Blocks nekisure chokamesa tugenda gukutera ebisuru ogwa amatungo gwakafuhira baina Diodipo baina Santike Nitrous Milbros baina Ox 10 Ox 20 baina nikahulumana munjoka baina ebirungo byokamesa ebirungo ekisure chokunyunya ente nikamwa ojeta milking sulfur baberesere byona mbwingi dorenga bakalinda nkoko balesere kosudi baleta Ox 20 vitamin A B complex iron tunga byona okurugamba Kema Vet Shop omurubuga Fort Porto abakusobora abaleja nabakwenda obuhabuzi wekwate namba zosemo 072 92 45 nkaga na muwenda na 070 17 16 otekiriza kugura emibazi mu bantu abatakwereza obukugu nokwabura ogula emibazi mu bantu abarakwereza obukugu amatungo gawe konka shinyo mzee kanshobirwe umuntu kwari kurwaraho gake urabaranga eco kunyweki bagambeki umuntu anyweki abantu mubashobororere eco kunywa cyone cyo rihurira ngo kirabireho omanyangwa birungo byaco byona tukabikwata twabito mu kacupa kamwe aka embogo extra herese drink mwe no kushoborora embogo extra herese drink niyeri kuzare byo kunywa byona nyine nkuru wabyo byona ago namazima naba UNBS kubachondorize cyo kunywa cha embogo extra herese drink bashanga kino mugasho ahamagara go muntu nikikorwa batendo Bakery Limited ukwenda kushubura teresime ya 0 chene na mukaga anana mukaga makunyana nange ya 0 mushanjibi makumyashatu ashatu nishatu 10
Kacyomi kikoye tuntuire weno iralikirira toina namani kikekiroho mwana rumbi toke ndeka ijonge nziragananyo byokunyo bene mpura binte matemere tinyine mane na kati nkakugambira lekaga kufaganya umwange byokunya bitena plan ekyokunya kiri kimucyoka baketa engabikaga shock energy drink. engabikaga shock energy drink engabikaga shock energy drink kyokunya kirungi muno kandi nikiheisa amani nikikora ba Byaru Beverages Company Uganda Limited kiri mutangawizi amajani ekitumbiso amaizi na sukari nikiyamba muno mukombe ko mubiri nichongeza ubutafali mu mubiri amani nikimara okweralikira hamwe niroho aba Byaru Beverages Company Uganda Limited bakwinire necho kunywa kindi bageta Engabi soft drink kombucha na ichai chabanywane habo and energy. Engabi kaga shock energy drink mu Fort Portal kirimo abanura Musandama New Tax Park JB Salongo Kanyambeho Mtoroko district kisange mwasimwe Mutoro Nyahuka mwasande Bundi bujo mwa Franka Bunyangabu mwa Mutundaje habo kusubura raba 0 kinana nemu asatu na isatu nkaga na itano rundi 0 kinana nemu asatu na isatu nkaga na itano harukomerwaka wenywere Engabi kaga shock energy drink. Nyakato musaiza wange amaze sabiti unataka bazaga nanyi kandi obwe kibi tuwangiye twarwane kiro cyejo ngabo kuba nyoni ngonza gukora business abaira bihirwe muno yantera n'uruhirwa amatama tima nyine kenda akora ninyahura kubi muno kandi ntinire ayesiga mpora tsali baitu cyaro kukora mazima tukikire emisango y'obutabanguko hali abakazi n'abaana b'obwiseke eyongire mu muhendo gwa higorobara mu kicuka kino kya Bugwitoba. Aripoti y'emisango yaturukiziwe n'ekitongole kya Uganda Police agati y'omwaka gw'2020 neyolekango emisango 2000 rusanji n'omusanji ey'obutabanguko mu maka niyerukorwaga buli mwezi itwena hati twine kutunga ekyokukola hali eki nk'amaka abanywana n'ebicweke bitukwikarama twine kwayo obusagiki hali abo abataka kwasirweho kandi tubalinde hali abo bakubasobyaho haiguru y'ebi byona twine kuranga emisango yona y'obutabanguko eyaraba nekorwa ha polisi ekuli haiyi na ofisa district eri kujunanizibwa emisango y'abaana n'abakazi na bebembezi b'ekyalo rundi ebitongole bitali bya government okutunga obukonyezi hikira bakanja hanamba zisaba 072 kinana neina abirnemu nsanju neisatu na 072 asatu na mwenda kinana na munana abirneibiri na 072 kinana neina abirnemu nsanju neisatu. Obutuma bono nibukikibwaho kancha bakwatanize n'aba Civil Society Uganda Support Program CUSP n'obusagiki kuruga mu European Union na government ya Japan. Abuki ohulire nkukwekwaka ne ya check kim obwatingambi nanywe nairukira wa Mama Stella ego Mama Stella bina kandi byo original akwini lubi ya oil kakaga ne 2 kasanju ne bina XT habwa abakubinge biruka bya diesel aine oil ya diff hamna hydraulic kandi akwinire na total gas 15 habwe biruka bya petrol akuletira Caltex oil mulita zona kandi na 2T habwe byombe bikusalembaho na pikipiki bakuletira filters habwe kiruka kya diesel rundi petrol kandi na brake fluid. Mama Stella nabatunda kimukimu kandi nayiwaru kusubura nabakutangira nabasangwa aho mulore park hayina office za babingi ba lore kumanya birukiraho hikira Mama Stella hanoti musanju 18 noti 8 noti 2 rundi ya noti musanju noti 5 18 noti 8 noti 2 tosobora kuomero otalire rundi otanyuire lisa kandi onyuisa motoka yawe naba Mama Stella ogifole nyomezi kandi ogihangaze. mawe mwansemere nuna kikirize ntebene bintu banya kuri original otatere mpako bana kikugambera nsemere Home of Electronics and Electricals banu mbya masanyazi bakakimara baina hoofers mobile size na mblikika kioni home theaters baina flat TV screens atalizimezwa mugongo musaizi na mbike bitalukusana solar panels hamwe na batteries zazo mobile size zone ebika byone bya fridge babini water dispensers amusima gukora hizana gukumiga iwe niwe yogomboza wenka radio na robot mobile size yona no yetaga zuku Star Times DSTV eza solar lundi za masanyarazi
nazo bazine naye mbagambira bitte babyetegereza baine headsets emizindalo mbuli saizi yona baine pasi z'amashanyarazi water heaters percolators balobu z'amashanyarazi na solar computer accessories switch nails opener free wifi amatara basange Kahinji Road orulire baby coach mu Ford Porto enamba esema eri 0770 85 kinana nsanju neba nsemero home of electronics hamuna electricals ibitago byone by'amashanyarazi babikumalire. God is saying there is something inside you. Waliwe chikulimuta china vayo, lwe china vayo. Abaseija nyakyange omu kichweka kino kya Rwenzori nimuralizibwa mu ruterano rugogoma orw'abaseija bonka na Apostle Grace Lubega owa Phaneroo Ministries International. Men dread every other birthday because every birthday you check yourself. That is why you'd find men don't like birthdays. Instead of making me a birthday party, God, fulfill a potential in my spirit. Whatever is inside this guy, Katori Mando Sankatai. Rwija kubaho abiri na mwendo kwa katano mwaka gunu mpanga secondary school main hall Hanford Potro kandi okutaha mu kwabusa manye birukira hali bino bunotera 0776 chenda na mwenda abiri na 92 runda 0705 atana 2 kinana na 3 atana 8 Phaneroo Ministries Fort Potro bakuralize. Darling, obaino omukoro ko gusemie ebyokulya enkoko eyindire ketakwisana nkezange ezintumba bulikyo akana katabunga mbu mama chumba obunora hati obwakiki tuwaketegereza abachumbire hano nibo ba Ravens Restaurant ngira nkutwale wiki emu niwo yegi aba Ravens Restaurant bano bakugumuna mbyoko chomba outside catering y'omukoro gwawe buli omu nagenda nakuzina mu rugoda aba Ravens Restaurant akukura omukoro gwawe nibagutandika mpaka bagumalirize obutebe ehema ebyokutimba mawe byona bakwasa kwiki omukoro guhwire nibakura buli kimwe kyona okuhesa omukoro gwawe kitendesa lero bundi kutwala Ravens ekiro kyona tukatunga breakfast lunch supper olinyita sweetheart okumala nk'emirundi ya 5 darling kambe byokuchumba mbireke naho tugende tulirege obuno bukyali mukazi muka ovumba tebukulemerira oyire omukora booking ha namba zo 0782 7 na 070 ema rusanyu nsanju na isato bisatu ikobe na 070 ema runana 38 bisatu nsanju na isato aba Ravens Restaurant and Takeaway basangiro andika straight bekwate omukoro gwanu gujja kuba fitiko gutunge medale. Oh Susanna, I hope you're happy now. Mawe nkani ndora abantu bechwiri nagira obundi kitulera kiyagu bangamba ba Romich Winery batayizemu ebyokonya okimanye nkaba mfokire kimuka gwagwa ntakimanye ngo Hello Wine Spirits na whiskies bakurabya mbichu kuruga heru yanga Romich Winery bakuletira ebyokunywa kasura banyunya Singleton, McDowell's, McMahon, Blue Label, Captain Morgan, Jameson, JB&B, Black Label, Double Black, Red Label, Controller, Sweet Lips, Robertson, Lamlisco, First Street, Four Cousins, Martins, Banu Bakasaru Katuma, Kataijuruka, Spirits, Vodka, Gins, Energy Drinks, Hamna Soft Drinks, Abarumich Winery, Basanga Chombeko Chakabuleta, Muchkube Chugena Hoden, Rundi Wamba Road, Oine Baring Hoto, Rundi Ntaito, Icho Sobole, Kandiwa Kamukama, no Ibira Momo, Ebyokonya Byorumich Winery, Benefit Kokandi Bine Waka, Wikwate number 0 emo, Atanone Isatu Nkaga, Sanjo no Ibiri, Amara Kagasa Kara, Kanje yuntunge chokonywa. Mawe dole nkoko kunura iyo cyala nkoko no cyanulirwa ino site y'eby'uburambuzi buli kintu kyonekero inokusanga hano Royal Orugali Restaurant habyo kulya byete byenzarwa banu bakugumbiyo ko cyumba baina katogo enyama niziboga sahane oluwombo omukaro gw'obutuzi akaruka harubingo inkoko n'inyama ya boiler ferinda ebiserere esombe ukaitayo machikwara rundi umwanyama ebinyobwa by'ensekulo
mubakule nebitamagana basile queen bankala chips na chicken gamba chibebi chikulete out a Royal Orugali restaurant kino kindi kura bukora order bakuletere mukayawe rundi hamolema wekwete namba ya 0772 asatu na muwenda 04 obokwika mchikaro keno nabakusembeza nibaletera kemo appetite icha babiha road warugota again eye kaberi Great Lakes otunge breakfast lunch dinner hamuna supper obokwija ha Royal Orugali restaurant nweja kuhura kurungi no semererwa ubwire bobo tubungire nuba butafire buso Sabula sweetie, sabula baby, sabula tweety. Kanimpura no muzina sabula bintu kyebi. Omunyoro Zaveriyo niyo tamanyira cyo kunywa cya sabula. Sabula nsanda nunga jongero mbirungo nka majani, carrots, beetroot, watermelon, enanasi, emiyembe n'ebindi bingi. Sabula fruit juice Hati merida ekyokumya ekya sabula nsokisanga nka. Katunga maduka na supermarkets zona muihanga kwenda kusubura mbwingi. Tera namba ya simu 0774 10 rundi 0772 40 Sabula. baitu pepepe leka nkukaguzeyo dero hati ebintu bino byampingura naho kandi kiki kabatswika nomanya nyowe omusaiza nobwakunkwata hata tinyine kinkuro wange turo kabajwig koli kubi kamba nakasaka swingati hata kutwaleyo nakati ntabyetegereza nakati bodziwo borabo ine kintu kyomanyire pepepe nyambo ngambiri leka nkwagabusa isenkati bana Grace kuruga Fort Poto nayegesa kandi najanjaba obu nakozese mbazi yekitoro kujanjaba abakazi abanyakwino bulemezi omunsonga zabo zabakyara abakazi abanyakwine fibroids ebizimba byomunyenenda endwara ezorususu hamune endwara ezirukuraba omukuterana kaza candida gonorrhea nebirwaire ebindi byona najanjaba abasaija n'abakazi kandi nakora nokubaza nainywe ekibarukweta counseling and guidance tungo obuyiriza bwisenkati bana Grace no musango matagi gayigano cha Baraza Fort Poto Kabundaire opposite na Kijaguza Hotel cha kabiri Kenjejo ha Ivory View cha kasatu abera Kagadi ha muhanda gwa Kenjejo wa Kaingura Centenary Bank cha kana abera Hoima ha offices za Red Cross cha katano abera Gayaza a half London cha mukaga abera Karuguza wa Kaingura Alpha and Omega National Primary School haina Sunset Guest House otetunturo mukyara otetunturo munyoro hikira isenkati bana Grace hanamba 0779 03 52 rundi noti 75 80 aha bongire bayikiriza aba Swift Initiative abakugu byoloko yebisoro byo kugaruka Fort Poto binabyo mwezi garukiri 13 kwa mukaga 2021 umwaka guno buhinga playground abato n'abakuru babaramuno pigiza nabe abantu baruga mu nkiro zono okwerura bisoro n'ebinyonyi emiringo mpyaka muno olero rake karajaja kyagonya mpyaka muno aba Swift Initiative bakagigwa mu Lake Victoria ijwerebun enswaswa y'amaguru ananana enjaza n'endogo ikataliga binabyo mwezi garukiri 13 kwa mukaga 2021 umwaka guno buhinga playground Fort Poto Tourism City weza kinu orole ebyesuso y'abato beto sakasi bawusingikasha abana n'abahirimbuko kwonka ganule kizaniro n'ebisoro n'ebinyonyi we nko kunyamwita covid ekyaroho government ikirize oje na mask yawo nyaburayu murumuru abantu n'abazinduka bwo kugenda karabwe kwerinda kafyu ebisoro kwebaliza buyonka kinu kiti kiti ho entajumba kali kama huli kikuminensanju hura oliroraki ekinyomo kya dokoro ekingane kijere okugulya ebintu bitali bimwe bya myoleko musubuzi we kwatero omwanya bwango notera 0772 anana mukaga kinana mukaga rundi kaguza ready yenu abwa booking abakuru n'abatarget 10 kandi okorole ebisoro abato 10 abakuru 12 binabyo mwezi garukiri 13 kwa mukaga 2021 umwaka guno Swift Initiative omwoleko buhinga playground Fort Poto City ibyagenda
kandi agaruka kero kino tuzuroho ije nyenkya ije jweri biwireho abatuja and friends hati no basanga orulirire honyine na mbere bakaba bali mulore pa bakuletira umugisa kutunga kasenta kamagoba mateito muno kutandikira mitwali 10 ku kamiliyoni 10 abatuja and friends tebaru kugumanga neza bo musimbo bahika umusobole kubana muhanura kumanya birukiraho basange hanoti musanju 82 kinana na mwenda asatu na isatu 0 musanju rude 0 musanju 0 mukaga makumi asatu asatu na ina 12 abana baba Tuja and Friends Uganda Limited abakuletire omugisa gukutandika business yawo habwawo. Lukumi muluwenda kinana mu munana ngenaku z'omwezi 3 omwezi ogwakasambula enyonyi kika ekya Airbus flight 655 yakubwa nga yagwanga lya Iran yakubwa emeri y'eggwanga lya United States of America eyitibwa USS Vincennes enono kiba kika kya Ticonderoga guided missile cruiser. What is it? Tetwogerako mu nnaku zino zentalo ez'omumazi water wars tuziraba mu mugga ogwakiira oba guyita ogwa Nile wabula mu mawanga gonna okwetoloola submarine zirubbira zisusse okubanga ziri mu nnyanja wansi naddala ennyanja ekyasinza okulwanibwako entalo eyitibwa Mediterranean Sea. Wanono wetwogerera nga mu Mediterranean Sea mulimu submarine ziterubbira eziwera 17 ng'eggwanga erya Russia linamu submarine 4 eziri ku mwalo ogwa Tarus ku ggwanga wali erya Syria. Ekika kya submarine ezitibwa Akura class. Bw'owulira Akura class omanye eba project 971 Sputnik oba Sputnik ezetabu kitegeeza eba nuclear powered intercontinental ballistic missile submarine. Ebyomunyanja rundi ebyomweso ebya sayansi rundi ebyobutegeki byonna bigayisire. Tiananmen kigambo kya Luchina yemu ku satellite oba rockets ezakasuse ebyombo ku planet emanyikiddwa nga Mars okuva mu ggwanga erya China era nga wetwogerera amawanga gali mu colonization of Mars. Kiki ekibatwala ku Mars mu kwekenneenya mu biseera bino abangi bakasuse rockets oba bakasuse ebyombo mu mwezi guno ogw'omusanvu lwa nsonga emu nti nno buli luvannyuma lw'emyaka 26 planet eyo eya Mars eba esembedde kumpi ne planet eya Earth. Jukira zezo planet ze bayita inner planets ennya okutandikira ku planet eya Mercury ne tuddako planet eya Venus ne tuddako planet eya Earth ne tuddako ne planet eya Mars. Byonna bikokobere bino programu kwateze World Matters Nagurande about the Zuluman. Kulw'ensonga eyo katugende mu kitundu kyaffe ekyokubiri oba kabe kasinje ekisembayo gye tujja okuwunzikira olunaku lwa leero nga tuli mu kwekenneenya ebyenjawulo. Tugendera ddala mu maaso leero tujja gendako ne mu space tulabe eclipse ezo mu maaso awo gye tuyita blood moon total lunar eclipse bwe tunaba tusobodde ogenda mu space naye kampite mu ggwanga eritiddwa erya Belarus. Kantandikire mu ggwanga eritiddwa erya Belarus then tulyoke tugende walala tulabe oba tunagendako ne mu space. Bwe tuba mu Belarus tulina ensonga za Iran awo China ne Palestine ensonga nyingi katuzikwaseganyemu mango. Republic of Belarus eri wali mu Eastern Europe baliraaniddwa eggwanga erya Russia mu buvanjuba ne mambuka ga buvanjuba. Ukraine bali Maserengeta, Poland ebali mu bugwanjuba, Lithuania ne Latvia oba Latvia ziri mu northwest. Eggwanga lino Minsk kye kibuga ekikulu era nga president waabwe amanyikiddwa nga President Alexander Grigorievich Lukashenko
Alexander Grigorievich Lukashenko Royeravik, era nga Prime Minister ayitibwa Roman Alexandrovich Golovachenko. Ono abadde Prime Minister okuva nga June 4, 2020 mu ggwanga lino eritiddwa erya Belarusi. Katuyite mangu twagala kwasaganyizaayo ensonga ezimu ezigatta ku Belarusi ne walala gye tugenda okuba nga tuyita. Wano nno embeera zirabika mu Belarusi airspace yaabwe efukidde eddala ya tabbu. Gavumenti ya Belarus ya hijackinze ennyonyi namba, era mu kaseerako kennyini amawanga aga European Union gamaze okuteekawo ban ku nnyonyi zaabwe zonna zeewale okuyita mu bwengula bw'eggwanga erya Belarus. Airspace ey'eggwanga erya Belarus erabika teri safe, kati ennyonyi zonna okuva amawanga ga European Union baziyimiriza beewale obwengula bw'eggwanga erya Belarus kuba kati bufuuse bwa tabbu, era nga kino kijja oluvannyuma lw'okubanga balagidde airports zonna mu kunenya Belarus eno okuhijackinga ennyonyi ne bakakka ennyonyi eyo okulandinga mu ggwanga lyabwe ku mpaka ebadde talina na kulandingamu, ne bajja munnamawulire atakolagana na gavumenti ya Lukashenko. Bamaze dde okuba nga bamugjamu bagiforce landinze naye nga bagihijackinze buhijackinze mu bbanga. Abakulembera amawanga ga European Union ne gavumenti era bagambidde ddala ennyonyi zonna eza European Union ewamu n'ez'Amerika beewale okuyita mu airspace y'eggwanga erya Belarus, era ne balangirira bali mu kuteekawo sanctions, bateekawo natti kuba officials b'eggwanga erya Belarus n'abamu abakola mu aviation ab'amagye n'abali mu gavumenti bali mu kubateekako ze tuyita targeted economic sanction ku byanfuna. Tulaba wano Prime Minister Alexander Dikuro kuva eri mu European Union avuddeyo n'ategeeza nti sanctions katuziteekeko era ng'endala za kuteesebwa mu lukiiko olwa European Union olugenda okutuula mu Brussels, era bali mu kutuula olwaleero n'enkya babeere nga baformulatinga nati ezinoteekebwa ku ggwanga erya Belarus. Era Dikuru ono n'asuggestinga okubaninga ennyonyi za Belarus zonna. Airlines company zetuyita Belavia ez'eggwanga erya Belarus tezikkirizibwa kati kuyingirana mu airspace ya Europe. Ennyonyi zaabwe kati etegeeza obadde oba Belarus ng'ogamba kaŋŋendeko mu Poland oba kale kaŋŋendeko e Bungereza, flight zonna bazisazizaamu, mujja gendera ku tube train ez'amasannyalaze. Okuva ku statement eno ya European Union, airlines company nga eya Lion Air, airlines company nga yitwa Lufthansa, airlines company nga Air France ey'Abafaransa, air company nga KLM yajjanga ne wane Uganda, air company nga Air Baltic n'ey'omu Scandinavia eya SAS already bamaze dda okustatinga airspace ya Belarus tebagenda kuddamu kugiyitamu, kyokka wabadde flight path we balina okuyita ew'amangu naye nga bagamba bajja kusooka kufuna kwekenneenya ku tusukkulumu ekye bayita until further notice, era nga flights ezisinga kati zijja kuba nga zikola diversion mu kifo ky'okuyita direct mu Belarus waggulu, wadde tebaba tebagenda landingamu bajja kuyita mu Poland kuba Belarus si nyangu ne mu bbanga okuwanulayo ne bakuteeka wansi. Tetujja kwerabira America kino yakikolako ku nnyonyi gye bali basuubira, ate bono balandinga na ya president w'eggwanga erya Ecuador nga basuubira omwo Julian Assange mwali oba Edward Snowden, bo bakikola ku ekyo owa Ecuador bafosinga za president mulamba bagisalako mu bbanga. America bali bazibu basitula ku base zaabwe Ramstein base mu Germany
basitula fighter jets 10 omanya kusitukira enyonyi 15 ez'amagye nezetolole ya president yonna kubanga president bamawanga amalala tebatambula nga president wa America oba wa Russia oba wa China abo bo baba bagenda baba gaga amawanga agenda n'ennyonyi ezimuwerekera mutuna Air Force 1 we bamubwengula ebako enyonyi ku sides emabega ne waggulu waayo zibaayo munkola bwetyo kati yo ewerekerwa ennyonyi 8 yongeri wakati webegenda nga bamanye ebifo bye bayitamu binzo obutaba kiriya naye kati endala zino zabatibwa habulwa abaani zigenda zokka kati okuwanikira ennyonyi ne bakuwanulayo mu bbanga eyo kitegeeza embeera teba nuŋŋamu era baba bakikoze baba ne interests ez'amaanyi mu kintu kye baagala okukola kuvayoletinga ennyonyi endala ebadde terina kulandinga mu nsi yaabwe ne bagikaka okulandinga era wano tulaba opposition figure mu Belarus munamawulire ayitibwa Roman Protasevich ewamu ne muninkiniwe amanyikiddwa nga Sofia Sepega bamaze dda okuteekebwako empingo ne basibibwa oluvannyuma lw'ennyonyi kika ekya Ryan Air flight ebadde eva masekati ga Greece ne Lithuania babadde tebalina na kulandinga wadde mu Belarus wabula bayita mu airspace ya Belarus masekati bava mu Greece ogenda mu Lithuania ennyonyi eyo kwe babadde abasajja ba Belarus President Alexander Lukashenko nasitula fighter jets ze mu bbanga na ordering ennyonyi eyo ne bagisalako bubi nnyo ne fighter jets mu bbanga ne bagikaka okulandinga mu Minsk mu kibuga ekya Belarus munamawulire Roman Protasevich ne muninkiniwe ne babajjako ne babateekako empingo bamutaddeko ez'oku magulu ne ku mikono ne basibibwa force landing bagihijacking mu bbanga era nga wetulaba wano Roman Protasevich oyo yali director in chief ow'omukutu gw'abannamawulire gwali influential gwa opposition guyitibwa Media Next. Omukutu ogwo gwazanya omulimu gw'amaanyi mu kukunga abantu okwegugunga okuwakanya President Lukashenko omwaka ogwo guwedde nali n'akajja wano nga ensonga za Belarus zifuuse za Belarus mu 2020 awo omwezi gw'omusanvu ogw'omunaana gwonna ogw'omwenda nsonga zaali z'amaanyi era oluvannyuma akatambi kafulumiziddwa ku terefayina za Belarus ey'eggwanga n'ey'amagye nga bakkiriza era nga mu katambi kano bakase Protasevich okukkiriza mu katambi ng'agamba yenyigira mu kuteekawo okwegugunga okuwakanya gavumenti ey'eggwanga erya Belarus guba musango gwa treason era nga tulaba wano maama w'omusajja ono maama wono Protasevich yavuddeyo n'ategeeza nti mutabani we ayinza okuba kati alina mu ddwaliro mu kibuga ekya Minsk mu Belarus kubanga alina ebizibu by'obulwadde bw'omutima kyokka ate taata we n'ategeeza nti atya mutabani we yandiba bamaze dda okumucunya bamutokyalinze abali asajja b'omu Belarus bakukuba bakucunya bakuthreateninga bakola byonna bakuwaterboardinga n'osiima ezo tactics za kucunya. Protasevich ono ali mu kuweremba kati na misango mu Belarus, misango gya organizing mass disorder, okukunga abantu, okuteekawo obutali butebenkevu n'amateeka mu ggwanga lya Belarus, era nga omusango ogwo gw'okukunga abantu ekibonerezo kiba kya myaka 15 mu komera, oba kyokka ate singa ateekebwa ku listi eyabo bassekinomu abenyigira mu bikolwa by'obutujju, singa bamuteekako era nga kirabika ayinza oteekebwa ku listi eyabo abenyigira mu bikolwa by'obutujju kuba mwalimu okuba amagye, mwalimu okuba ebizimbe bya gavumenti, okulumba kampuni za gavumenti ez'amafuta, ogezaako okwagala okwokya pipeline eya Russia eyita mu Belarus. Ebintu ebyo biba bikolwa bya butujju. Kati singa bamuteekako eyo list kitegeeza agenda kuba atewalibwa kalaba, death penalty mu Belarus, kuba lyeggwanga erikyali mu Europe lyokka
erikyalina akalabba. Amawanga okwetoloola ensi gatandise okuteeka emimwa mu nnyindo. Sanctions ne ban ziteekeddwawo ku Belarus. Olwedde waliwo eziriwo, kati bagenda kwongerako zino empya ezigenda okugattawo ku ziri ze baateekako emabega. Ezo ezaali extended kumpi omwaka mulamba oluvannyuma lw'akalulu akaliwo akakolebwa mu mwezi gw'omunaana mu 2020 akalabibwa nti kalabika Lukashenko yakakwatamu era nga bamemba ba European Union we bagamba, era nga wano waliwo abegunga abaali bali mu kwekalakasa okw'eddembe bakubibwa amagye. Twalaba wano omukka ogubalagala Kiboke yali ey'amaanyi okubuzaawo abantu.